abantu nsanvu bwana bakakasiddwa nti bafa tukulina omu yawona kubali kunyonyeyo neko kubali kunyonyeno akuliko omukyala co-pilot co-pilot ono abadde amaze ebbanga ngavuga emotoka ngavuga enyonyeno era bagambye nti ebintu binyonyi batanyobibalira mu ssaawa bagambye akatambula essaawa nga kakaaga mu bina ngaali kunyonyi avuga era nga okutandika okugenda maaso n'okuba nti avuga enyonyi kyavira ddala ku mbeera eyaliwo mwaka gwali gwa 2006 Bawed Park naye yali muvuzi wa nyonyi era nga co-pilot lwe yafa era yafira mu nyonyi ya kampani yemu eyasse omukyala ono omukyala abadde co-pilot Bawe mwaka gwa 2006 na yeye aliko pilot munyonyi ya company yemu era nayo negeda maso negwa na afiramu kati Bawe yafa omusajja omukyala onagamba nti banange Bawe yafira munyonyi njagala nange njigo kuvuga nyonyi obo lyawo nyongera kutasa ku bantu bali megenda maso na kufa ekyabadde ono kyewunyisa nti ono omukyala nti yasobodde era yagenze maso okwakana nga naye atera nyonyi yemutute nga amaze ebbanga nga avuga bulungi kuba vuzi mukaga ndoze kampani yo belina abachala yomu kwabo abaliko naye nga embera yagenze okuvayo nga Bawe mubiri mukaga naye yafa munyonyi mwalimu abantu mwenda era yali avuga bye byakulya yali avuga mucere na mere ndala ukakananga nyonyi etabuse era nayo ne mukuba wansi era na afiramu wadi kya inspiringa mchala ogena maso na kumati na ye aiga okuvuga enyonyi nebigenzo kuzuka kakati omukyala nayo unaku ulwa sande enyonyi bwe yagudde naye bwatyo bwe yagenze kibinyo nti Bawe yafa nga ali munyonyi nga co-pilot nawe mungeri yemu nogamba kangene njigo okuvuga enyonyi ate mungeri yemu nawe nofa nga Bawe bwe yafa ngenyonyi no ya company yemu omwami yavuganga nawe ranga company joba dovuga ebintu sibirunji ebiri mugwanga ate elya Nepal ngatukomyewo mugwanga ya Uganda ensonga zikyali nyingi.